Terevnyo the buzz yuji kwetu chali iragwe achekumide kumkutu webali nyo okubangu chali ku the buzz yuji mwena abamazo kusubscribinga chakabi nawe atinaba kusubscribinga era siru ngenda kusabanti subscribinga onyigene kadeka notification awosobulu kubango funa updates zonamu entertainment current events and sports. Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba first son omudumizi weje ilia UPDF ilio kutaka avude na paying a tribute kumoze radio afde na wana moze radio na praising na mwa respect na gamanti bro wali wa amanyi wali superstar wali oina talent ina na gamanti rest in peace my brother moze radio si changu jeno kuvayo na respecting omuntu wali mu industry oba mu entertainment industry ngabo chimainti abasinga tebafayo nyo kuuliriza music babera bize nga bakola mirimu jeguanga na ye Major General Muhoozi Kainerugaba vude na gama Moses Radio yali wakabi yali superstar era teri asobolo kureplacinga talent ye ngabo mchima inti Moses Radio no yafa 2018 umwezo gwa first feb yafa 2018 okufokwa Moses Radio kwalite kutegerekeka era yafa mwezo kwa jani yali birthday yali yakamala kuselebratinga amazalibwa ge era naafa mungeri etategerekeka. Moses Radio yagenda kufa ngaina enyimba azisuka mu bibiri ze yawandika ze yaiya atenga zona tune ngazona mega hit era yisonga lwachi abamu ku bantu bacha wa respect Moses Radio ngabaga manto msajono yaina talent eyamanyi. Major Jeno agamanti Moses Radio omusajja ono yali wa amaanyi yali wa kabi mu entertainment industry yaffe era isonga lwaki avude na mwa respect na paying a tribute na gamanti omusajja yali wa kabi. Major Jeno kuvayo na ayogera nti Moses Radio yali wa kabi kitegeza nti ono awuliriza enyimba za Moses Radio kubanga tasobola kuvayo na gamanti Moses Radio yali wa amaanyi yali superstar ngenyimba ze taziulirangako kitegeza nti awuliriza ku music wa Moses Radio era yesonga lwaki yavude na paying a tribute na gamanti omusajja ono yali wa amaanyi era gamanti twaluzinga talent eyakabi Moses Radio kitufu ddala Moses Radio yomu ku basajja abalina talent eyali exceptional nga tesangika era bannayuganda basinga bacha alina ebiwundu ku mutima oluvannyuma lw'okufiibwa mu Moses Radio eyali owakabi eyali songwriter owamanyi eyali omuyimbi owakabi era kituufu ddala kijja kubeera kizibu okufuna replacement ya Moses Radio mu entertainment industry yaffe eya 256 kijja kubeera kizibu ddala era omusajja onavudde n'agamba nti Moses Radio yali superstar si kyangu omusajja ono tatera nnyo kwogera ku bintu bya music nayo kuvayo nayogera ku Moses Radio nti omusajja ono yali wakabi kituufu ddala kiba kitegeeza radio yali wakabi era buli munnayuganda akimanyi nti Moses Radio yali wakabi. Moses Radio ono singa yatukolera enyimba za Christmas omusajja ono singa yatukolera album ya Christmas yandibadde kati yevuga nga bwekimanyi nti essaawa zino tuli mu festive season tuli mu biseera bya Christmas abantu abasinga bagamba nti file bongo le lutaya ye muyimbi yeka mugwanga ya Uganda eyasobola okukola album eya Christmas n'essaawa zino ekyatambula so babuza abayimbi abaliwo lwaki mmwe temusobola kukola enyimba eza Christmas nezisigalawo ligaseyo nesigalawo ngeya file bongo le lutaya zendowooza Moses Radio ye muyimbi yeka eyali asobola okukola enyimba za Christmas oba album ya Christmas nevuga ngeya file bongo le lutaya kubaga yono yaina lyrics ezakabi yali mugezi nnyo kuchikwatagana ne music. Rest in peace bro Moses Radio, rest in peace. Abajanzi awards ba awardinze Moses Radio wade yafana eba muwade award eya outstanding legendary artist mu category eya outstanding legendary artist of the year baji wa Moses Radio Janzi award baji wa Moses Radio so chikulagala nti omusajja ono wade yafa naye respect ya manyi abantu bacha amujukira omusajja ono yaleka akoze endongo eyakabi era tujja kusigala tumuwa respect
tuja kusigala tumujukira ye Moze Radio okuva wali mu Good Life Edutainment. The buzz yuji kwe tuchari kulaba ntukutusako esonga ezenja ulo. Subscribinga guatana kusubscribinga. Onyigene kwa deka notification. Awosuburu kubanga ufuna update season na mu entertainment, current events, na sports. Mwena abamazo kusubscribinga. Big up.